Ebbaluwa eno ngikulubuuse ku ssaawa 11:12 ng'obudde bujogoolikana bulwanaagana okuvaako eddiba ng'amaloboozi g'obunyonyi ge geefuze wabweru. Ngitadde mu masaŋŋanzira g'obwengula nga bwe njiragirira emagere ku geeti ya Bobi Wine nga njolekeza omwami Higenyi Sharif eyakakuba ebitabo olukumu mu mutwe gye buvuddeko katono. Ssebo mwami Higenyi Sharif, olwaleero kankome ku geeti wano siyingire era pulezidenti bw'omundabirako eyo omuŋŋambira nti Maseruka the Poet atumye nze okukulaba. Kansooke nkulamuseeko mu linnya ly'oyo atutonda n'atugabirira era nkwebaza emirimu gyonna gy'otuusaako engalo ebiro bino egy'emisana bepo n'egy'ettumbi ne mu matulutulu. Nze Maseruka the Poet, Nkobaza Mbogo, omutontomi omuwandiisi era omuzira mu bazira. Ng'okumansira bwino olupapula ndukuweereze nsinzidde mu constituency y'Ebamunaanika eno mu disitulikiti ey'Eluweero. Mpandiise ebbaluwa eno nga neebaza Katonda olw'ekirabo kye yakakugonnomolako eky'okumaliriza emisomo egibadde gikutalisa ennaku zino. Sirema kukwebaza olw'obunyiikivu mu kusoomozebwa okw'enjawulo n'obudde obweripye nga butonotono okufisangawo akadde oli ebbuuku ogiwangule kitwala eddaala era ssebo yogayoga. Ssebo wange kaneyambisa omukisa guno okukusaasira ennyo olw'omutaka Dido eyatulekulira gye buvuddeko katono. Bwe mwewuunaganyanga yakubeesabeesanga mu ttumbi oluusi ne mu matulutulu ng'okakkalabyeyo emirimu gyo. Sijja kwerabira era kukusaasira nnyo olw'abakulu abaakutogoonyola embeera mukamawo bwe yali yakakomawo ku butaka ng'ennaku z'omwezi 5 mu kulukusa bitungotungo w'omwaka guno abadda kuli ne batogoonyola ng'abatogoonyola amenvu. Abantu abo bambi baakulumya tebasaasira. Ssebo mwami Higenyi, obuwanguzi bwe watuuseeko obw'okumaliriza emisomo gyo si buwanguzi bw'owekka, wabula olina abantu bangi ab'omulembe gwaffe be wawadde courage ne confidence nti newankubadde omuntu oba mu mbeera ki nti oba obudde bw'olina bukufuga kyenkana ki bw'oba omumalirivu laazima otuuka ku kiruubirirwa kyo era n'okiwangula. Mpozzi n'akalala bino byaffe byogerwa mpola anti tukuba ttooki mu by'omulembe oguddirira. Kye wakoze ekyo ye nnyinnyonnyola entuufu gye ndagudde gye nnyinza okutyebekawo singa tuliwulira ekigambo nti omukisa gujjira oyo eyeeteeseteese. Ssebo bwana Sharifu, ssebo yogayoga. Neebaza nnyo bayizi banno b'ogaayizza nabo bbuuku. Bwe mubadde nga mwewuunaganya, bwe mubadde nga mutetenkanya, wabula nsinze nnyo okwebaza mukamawo ne maama saako omukadde yazaala n'ayola abaasembeza ekisa mu mitima gyabwe ne bakuwa ebbeetu eritolobya ekkalaamu. Abantu ab'engeri ng'eyo batono mu ggwanga lyaffe, bangi oli akuwa omulimu n'ayagala akufuga engazi madongo. Nkwebaza obwesigwa bwo kye nsuubira nti singa si bwesigwa oba oli awo mukamawo teyalituuse ku ssali kuwakaaganya ak'engeri eyo. Muganda wange Sharifu, ebitabo ebisooka biwedde, kati mu butongole ku ludda olwo oyingiridde akatale k'emirimu mu ggwanga egijjudde okuvuganya. Nsaba nnyo Katonda akubeere, akwongera obuganza eri mukamawo, Allah akuwa obulamu obulungi era akuwa ekyo kyennyini ky'osinga okuyaayaanira wamma oli ensi eno. Ssebo wange yogayoga. Nze Maseruka the Poet.